Nenga tena abana babandi basi. Nenga family zabo zibamanya njangu video mvume. Zenja kusiri kono Musiyazi. Musiyazi. Na yola majamsi ya kulianze nane evidence. Nkulageko? Ndagako. Nkulageko? Ndagako. Kankuletele. Kandete, kandete na jamsa kulianze nina wanene. Asami babita ba propaganda kuba bela bela ko bela ko nkulage bela ko nkulage. Manyo agala nyo okwekaza. Jamsi ya kulia katika nkulage. Bela ko tonzi jako tonzi jako. Tonzi jako nkulage. Ogenda kulaga. Atonzi jako nkulage, nkulage ne jamso omumanyi. Ntonzi jako gwe bujo nkwetaga. Tonzi jako. Oli Musiyazi. Tonzi jako nkulage. Mala kukiriza nti oli Musiyazi omalirize byonna. Ze I'm ready okuteekako kubato ina choli na neja galokirize. Wokiriza nti ndi Musiyazi nga nkuteekako lwaki abuza abuza. Batya.